Kale, mwewe kutugobelea, katusibili mlulunji. Mbubisira nga wanga tuge nukumala ko Christmas festive seasons. Wali olumbe lwo mkulu Ivan Ssemwanga. Eyo mkulu ni yafa. Imebega kao. Omuku basajja bali basinga sente mu showbiz industry. Era nga yatandikawo ebintu by'emyeja kwa bine bya open bar. Simanya pate zino bahati zebono onye. Ezo simanya mana andi boto vichebe bako na bakatasha. Ono yabitandika naye namala mune nafa mumfeta ategerekeka ye msaji yaziki wangu mlambo gwetegula biddwa ko wano era abasinga balokkiriza nti Ssemwanga yafa naye nga kitufu omusajja yafa era bwe kutya bebo bakoze olumbe esaidize yo Kayunga naye kulumbe kuno kwe kwafulumidde omuvubuka amanyikiddwa nga Mike Ssemwanga omuvubuka afaana omugenzi bannange yamufaana size yamufaana face eno naajimalayo. Officially tuwe tumanyi abana basatu zali balina mu Ssemwanga. Na ye kila bikanga Ssemwanga ino wana mwalia soko zaro mkuru. Yavulio na gama ti Ssemwanga yali tatawe. Mvuko na mvuzi wa boda boda. Family tiyama dembi tiyama weganye. Ni gama ti tebaina vuzibu. Tebaina za kwe gana muwana. Olweso umwana afana na nyo omgenzi. Ni baga gama ti kali. Bagina kutuwa lovude bagene ku DNA test. Bakewezo msai guono muwana. Bwana wanga tela muwana wabwe. Baja mwelo kamingam family. Bwana wanga siwawe, ate walawechi dakuna. Yes, so far, embedded way na ganti umana ya ndibu wa family. Oleso nga afana na nyo mgenzi Ivan Ssemwanga. So, bwe kutepegulo mkulu ni yafa, alesipi kwa gabi inji nyo, nga vochulila. Umani ya maimba genja ulo, na masomero agaduka njizi wamu kumuchara Zari Hassan, South Africa wano. Ni hibi kwa gabi na inji nyo, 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 viti rifudara, biota sobala kuruling out. So, buwati wali ya mtaba ni gumula wakoyo, Mike Ssemwanga ye mutabani agambi bw'okuba mutabani wa Ivan Ssemwanga omukulu yalabika mu biseera by'olumbe. Bwe kutubye guli agana magavudi tujja nga tubabulire oba ddala omwana wa family oba si wa family naye so far family teyamugobaganyiza yamwaniriza nige abaana bali confirminga nti musaayi gwabwe bajja kulabika nti bamwerukaminga ng'omwana waabwe wana basi mwana waabwe they will see what next upon this guy. Nze waso Emmanuel mwebale nnyo okubanga mtukoberera.